Fully live wano kubitia mtv kwa uchari ne wali kuselebu jazz with King Smith. Una kwa letu liruwero, mwesonga zataka. Sinzo tuleta ya msonga ya mkura manyidua nga Kaye Wisdom. Era ensonga za Kaye Wisdom za mkwasi za zaika zifana zikuatagana muyika abiri. Ngawe nazemba nyonyula. Uchara ntude kumkono gwango gwadio ye mama. Era gina kwa tulia koko, tulile koko mbozi yetu manye. Ebintu bino yajjato kwatagana ne Kaye. Mwalawe yajjato kwatagana na Kaye. Nevi ntue ifanagana kongewe. So kulaba ate ani kwetu inzo kunenya. Obani kwetu inzo kusasila mumbela ngeno. Mama nkwaniliza. Nange sebo nkwaniliza. Mama nyagafe. Mata Jennifer. Iye dalato ya gade dioge la mama. Tulileke. Ensonga zino soko tunyonyeleko okuweza atandike. Ensonga zino zata andika. Nga satu, nga biri, mwezi guno, ogwo munana. Mwala wange, kabela yuke. Na nkubida na ngamba mama. Nino mwami gwempa den namba yo. Mugenda kuwa atagana. Mugende. Ogende ruwero, olave takali enguze. Olisaini inge mumanyago. Kwanze, ruwero ni ya kutute. Tio yo mwami Wisdom Kaye. Mkwano gwafe. Imgambo mwesiga. Anti ye. Nkera. Echirecho mwami Kaye na nkubira. Soro kwa atagana. Kati. Netweze ni mugamba na eni na wensoko kugenda. Tulioke tuje na ngamba kare. Nze kangende ruwero kuja kulinya. John Sang. Nange neni nyane musanga. Na musanga ne mukubira na ngamba bade nyeze kutaka na inga sikulaba. Ni mugambe kale. Ni mugambe takaliri ludawa na ngambe takaliri gayaza kakabala. Kachini tugenda yo. Bali naka office kali. Bali abami banji nyonga bavubu kanga mwe. Awe kasana luweru. Katibwe ntuke kasana luweru. Nembele au nembalinda. Katibwe naja. Netu kwa atagana. Netu genda no mvubu kanga. Ntiatula. Anambuze. Netu gende yogayaza. Weyongela kwa maso. Ngovude mtawon. Mbwaita yogayaza kakavala. Nitutukayo, nibantambuza. Nibangamba linoli elioli mkwanu kwa mwalawu. Linoli elia mwalawu. Nimugamba atenga bali lima. Wasanga mwe bilime? Yene kasoli nga tutunuka mutaka. Wona eketani nga nime. Nangamba nida mama totia etaka bali pangisa. Na yebo vajja mwe mereyo. Na wevo malayo balansi. Tebagenda kudamu kulima. Kali. Takali no yali libalibwa mu sente nga meka. Ye milioni 75 ze yatugamba. Kakati netubanga tuwadde ko milioni 15. Otuwa ko milioni 15. Kati ato olwa gule nnyo mwalange nasindika milioni endalezo. Kwena kusimu ya Kaye. Now is drawing. Dayo netugana ngamba kati mama tugenda wachia ma. Gatulino mvubuka ya mwita kansu. Mgeyeirai ya wandi kenda gano. Zevampa buwe kusaini inga. Kati weche guwane mkubira mwala wageni mugamba na ye. Nzenda gano nga kempadne manyi. Ne blog. Chia mani na mvuzi takeri umulie tegele zaburu unji. Na mugamba nidi. Mayeye Kaye yogera nnyo wa speed. Nchi ye tuliye tegeleza, te wali muzibu. Chairman signinga. Chairman na mugamba na ye wali wo bloko. Ye mwandi ye tegeleza. Na mugamba byonna twabimaliriza. Kati tuwatu vayo neda. Netusango umwami nga yuza pick up. Na ngambo mayi, oyo ye nanyi nitaka. Ni mugamba ye shirunji nyo wabula kanyimirire nkoleshi mubuzeko. Nangamba neda mama. Uyiza n'omunyizo oyo musajja mugagga nnyo oyo musajja atatuukirwako.
mu mutima gwange ne kingamba yi ne nebuza lwaki ate ye nanyine ettaka ate ye atusenzeza lwaki tayagala twogere naye ne sikitwala ne tugende wa chairman nasayininga ne ngamba chairman badde amanyaga chairman wakategera amanyaga chairman oba ye sempira nge yalaba kundagano Niche ya mani ne mugamba mbade njakala njogere na inangamba nede mama nede budde era netusimbula ne mugamba che ya mani mbade njakala kunamba yo kati netutambula netudaye mukampala kati na umami wisdom nga mukaka munyo ayogeza mpisa ayogeza omukwano n'obumalirivu nga ddala kyaliko olaba nteki kituufu naye kati omwana yanaddamu nankubira nti maama ku mande muddayo eruweero mucekinga nanyini ettaka ne bulook kati bulooko yatusooka n'atuwa 31 ate naddamu ne bawandiika endala 34 netwebuuza lwaki buli ssaawa bikyuka Sidomu ya bawa ansa chinga mwevu uzizacha. Nangamba mama na wabimanyi ilu wakubecha pate china furu mana ye tugende ku land office. Ku land office waje tukebele tuzula manyagani gana nyinitaka. Netugenda jo. Netugenda bukalasa. Netufuna omuwala netumupikinga era netugenda na ye. Na haba pubuka abalala. Nero mwala nagenda natugama mpe mitwalo 10 nagenda tinatu checking ira nadda nibanga nakapapula naye kalieri fairo nagambe ttaka lya mwami male badru ningamba ate kundagano kuliko sukka George ingeri mu office waliyo mwami male badru ye bwe batugambi netujja Watuwaze, bali baganda boli omuwala mkwano gwa muwala wangu. Bonga bako ze mission ya kuja na boba lave. Katibuwaze, netuwa sanga ekasana. Neba imidira, neba tugamba. Ngatugenze wa kanso, ademwa wandike, epeple vilala, na wandika bloko sate kufu. Katibuwa basanze, Mr. Kaye na imidida. Mwami Kaye bo ya imidide. Nabali nebava mumotoka. Katinze mumotoka ya mwami Kaye jena vademu. Omwami omulala najja. Nebamu jake visumuluzo. Yena ajivuga na agamba tugende. Katibwe tuwaze tuwasibide kupolisi. Idea ineyo kumuleta kupolisi ya bali ya bade ya ani? Ya bali. Ya bade yo. Na katono. Yabade yabali gobado wado manyi muno wadi to inafuna mkwela likirira kona erikae nga nera likirira nayenga ninze tumale okugusa ensonga aha kati kwetaje police wano kati oyo gobayita suka ye yadduse budduse ne kati tanalabika yabaddeko kubano yabaddeko nga tugenda kutaka nayenga ate bali baganda boli bo bajja ku Tuesday ne bagenda ne basakola save ku ttaka ne bababuulira buli kimu kyonna nti ettaka siri lyabwe bafere ettaka waliwo yaliririzinga emyaka 10 munna Kenya kati ndooza nabo kyava wadde ki ne balabuka amaaso naffe ne batulabusa oyogeddeko ne muwalawo ku bino byonna ebigenda maaso ye yagambye ati ambye ayagala ssente ze tayagala kintu kirala kyonna ssente ezali 2.25 nga makasosolako ssente meka 17 million tayagala kintu tayagala ttaka obaddeko munda eri Kaye gyali kye kibaddeyo bo bagamba ki ku poliisi bwe munyengedde mu ofiisi sanze Kaye bamujjako statement Statement hiyo baji mjiego, abada atudawo nangamba mama, oyo ye nanyini ttaka. Ati kati andaze mchala,
atenga bulijjo tutambulira muki mu mwami kati ate ne nebuuza ati omukyala atazza atya kati kye sitegedde sinaddayo nakulaba ku Kaye kuva kati mbadde eno nga unampita eno unampita eri oli yandyebuuza lwaki muwalawo sente zino teyaziisa muggwe naziisa mu Kaye mu kusookera ddala newankubadde nga mukuggwayo wano yagambye olyenda osayininge ku ttaka oli yandigeyo obatakwesiga ati mbuta nesiga mwange sinza kikakasa lwa nsonga akola ebintu bingi nagamba kati maama kino owekiti kubanze pressure olaba omukono gwo mufu nagamba maama kati bwekiti ne bwekiti maama leero surprise kati yankubira nagamba maama genda osayininga ettaka eryo mu mannyago era ge galiko kati singa abateyeesize muntu abatakuteekako ki yadiŋŋambye maama agenda ondabira ettaka eryo naye gundi yagenda odisayiningako si bwe kyandibadde oli yandyebuuza maama obeera wa kubanga eruweera eno otugambye mwesanganga nnyo ne Kaye eruweera eno eruweera eno gy'obeera nakajjayo emirundi ebiri ku ttaka lino nze siriwa eruweero mbeera Makindye ekyalo bakiyita parishi ya Nkonge Buziga gy'obadde ova nogye mwana wono wa mwana akomeka mbaana ye first born wange kati katubuuze muki ekiddako ovaze okukola statement musango kigogudde Kaye era kyekiddako ekiddako nga ye muwala wange kyaŋŋambye aŋŋambye maama atuwe sente zaffe tukite yensonga tetumulinaako buzibu bwonna oba bulabe bwonna buli omu akite tugambe Kaye sente saa zino taziinaawo kikyamuzaako ateekwa okuba nga azirina ate aba yazitutewa mbaddemu akazimuwa mwezi tegunnaggwako bubaka ki bwolina eri abawala abato ne abantu bonna abatulaba naddala abakwano baffe bagenda okukuba ekyeyo ebweru naye nga beasindika obubaka bwawe obwa ssente ne beesiga abantu ne Uganda okubakola ebintu ebimu abato si be bokka abali ku kyeyo naye nkubiriza buli muntu yenna anoonya kawabe wano e Uganda naawe kati okuba kyeyo onoonya kubaawo naye singa onoobanga ng'oyagadde okufuna akatakako sooka weekakase suula enkesi enda ku LC emirundi egiweze LC ogiveeko obuuze abatuuze abatuuze be bannannyini kyalo basobola okuwa ekituufu era tewabanga ddamu kukola nsobi yonna okuva ku kyamuwala wange nze kyentuuseeko era mwagaliza okuba omukyalo omukakamu omugumu omumalirivu nti Katonda ye gy'ali ye bubeezi naye nga mwami Kaye musajja atugamba musajja mulokole mukakamu omulaba nti baamukuza n'empisa naye bwe bityo bwe byazze olina kyewejjusa muzina ensonga zonna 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 nejjusaamu ekintu kimu nti muwala wange osanga baapakuka tebaasooka kwetegereza na kwekkaanya bandisasuliddewo bandiŋŋambye maama agenda eruweero enkeera ne baŋŋamba maama omanyi ddayo eruweero ogende wa chairman obuuze ensonga bweti ne bweti naye olw'okuba nti baamuwa obuka obwesigwa tetwakifaako nnyo tweyanza nnyo tweyanzege oyo abadde maama w'omukyala erinnya tewali tugambye eryomuwala tulyerekereza asinzidde e UK okulaba muno ate agamba maama okujogoba ku bintu ye ebyettaka ebirimu omukulu Kaye wisdom menya neddoboozi bampita King Smith neera yasembyeyo nga mugamba ayagala sente za miliyoni 17 okulaba muno ate zibaddizibwa byonna gye birina gwera tugenda bigobeera mpaka nga tulabye omusango guno ogw'ettaka oguli mu Kaye wisdom akiikirira abayimbi ba gospel ku trade union ye Uganda era ng'agamba ye mutabani wa mulaalo tugenda kuba tubigobeera tulabe egiwa gye zigenda okubanga kikwaki nga kigwera nkyali ne Lawrence Sir Lawrence nga nakwali tukutindiza naye olugendo yali ku kamera okulaba muno tukukolera ebifaananyi ebirungi nga bino
Nesimu yoka kwa manyesimu ezibadde wano kuva ku mache komerali onana wo olirabye bagamba tulina omusibe wano terminator chichi osegera tosobola kwa we tosobola kwa tamtabani wa mulalo Museveni ne yebaka kwa manyama simu agabaddewo ekiddako buli mafia ye nayingidde mu sente za abayimbi wekabire osegedde buli mafia wo bamanyi nti nyo yingidde mu sente za abayimbi bilioni 10 wekabire sente twazisaba nga tuzigabanye ebibiina ebitwala abayimbi ekyo kimu Buri mafia abadde afunye mu art industry wekabire. Nkomye wate butondi kona akabiriti. Muzayi kakubye simu wano atena damu. Komye una akabiriti. Nza siri mudirinzi wa mataka oli yansaba Alice na Lombo we UK muguzeko. Era sente weziri omukyala wuno. Era Alice na Lombo nkugamba kunganya sente zo ziwo mukyala hakolere echapa. Osegedde Putina amataka muganda wange genda kali wape mawokota amataka je gali abe mawokota mpiji eh mbatumi dao eh neba za abantu neba za honalebo bakabulinde neba za bayimbi bona Johnita Kawalya misa semakula neba za bayimbi ba gospel president wange ali wano ha neba za mukama wange Johnita Kawalya Johnita Anita Seruwaji Buri muyimbi yenna sola bamalayo neba za president Museveni neba za bay kapeka nkomyewo mutabani wa muomulalo na ha anti nanywanze nanywa mata nanyoseriraka nakula nywa mata gatali mu mazi neba za bana bebwayise ababadde bagenda okujja wano kuba kwa crime cartel banwe naba na bageto echo chiwedde tuze Kampala tugenda kuba mwaba media abadde bagala okola mawule ku wisdom kati nkomyewo asendi Sendi kamuwe level. Mukuru sendi wagamba ndi mad person. Ndoza mad person tagula taka. Uno mchala aina mairo nyeno. Mulise mkamera. Leka. Uno mchala yangu za sendi. Nawe bayo lage kubaguza. Atuse wano. Katari abantu. Uno yangu za. Teli mad person mugaga nawe. Kakati nzendi land road. E Kampala neno. Najogule netaka Museveni jialwanira tuli fine tuli okay mbatumide mwebale nyo family yange nanji tumide mbagala nya abana bange checho kato jiga kamera.